Baby, nkugambye ku Valentine ejja. Wow, omuyimbi Spice Diana achallenginze oluyimba Valentine lwe yayimba ne King Saha esayidi eno, ate nga omuyimbi Pinky munange ali eno mu Buwalabu esayidi eno kye yeekola kikabuka muganda wange, ate nga omukyala Rema Namakula yatuuse dda e London ate akikwasaganye esayidi eno, era nga ngenda kubeera nga ntandika n'omukyala Rema Namakula. Era kankutegeezeko nti no Rema Namakula yatuuse dda munange ate e London okubeera ng'agenda kubeera ng'asonsomola munange ate abawagizi be omuziki esayidi eno, nga bw'omanyi nti no ye abeera smilingamuko wali mpola mpola, era ng'ebifaananyi ebyo bitradingidde ddala ku mukutu gwe munange ate ogwa Instagram. Awo n'atulaga ng'ate ali mu kunywamu ka juyisi nga bw'akiirinze esayidi eyo. Era ne ku sayidi y'emu omuyimbi munnange Spice Diana nga bwe nkunyonnyodde nti nno akoze challenge mu luyimba lwabwe Valentine lwe yayimba ne mwana mulenzi King Saha, olufuuse ensonga munnange ku mikutu egy'enjawulo okwetoola ate Uganda esayidi eno. Valentine wali wabula abadde ayambadde kye bayita okwambala nga yeekubye makeup muganda wange wali ate okamalako obumazi esayidi awo nga bw'olaba. Nkusuubiza ddiya Valentine ejja. Naye ng'ate bwekityo munnange ate bwekitambudde ku Spice Diana. Kati munnange awo kankugyeko nkutegeezeeko nti nno Pinky nga bwe nkutegeezezza wali mu kusooka nti nno Pinky naye ali eno munnange, era nga atulaze wali ebifaananyi ebyo nga ali mu nnyonyi ng'ali mu kugenda wali omukyala aggumidde obulungi ennyo okukamako obumazi, era nga bulaba munnange ebifaananyi ebyo byatuteereddeyo wali. Era ku sayidi y'emu n'atulaga ate n'ebirala awo nga bw'olaba awo nga yatuuse dda wali munnange ate mu Buwalabu esayidi awo nga yeesaze ebikumba ate eby'Abasiraamu munnange esayidi eyo oba eby'Abawalabu munnange nga bw'olaba awo. Kw'ossa ate n'akatambi nako ako nga bw'okalaba aka tradinze wali ate ku mukutu gwe ogwa Instagram esayidi awo. Ye muyimbi nno ate Pinky nga bw'ali esayidi eno emitala w'amayanja. Bwe nti bwe nkyekinze ku bantu bano era nga ngenda kukusaba vidiyo gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne updates endala. Katono nnyo, blessings.